keep standing where he is. I'll come there because I know it's more central. So njagala okutwala mukisa guno kula ministry kula government ya Uganda okuba unveilingira tourism ambassador ompya agenda okuteekamu amaanyi ge gonna okuba nti eggwanga lyaffe alitambuza ate n'okwongera okuli promotinga basebo ne bannyabo akodoka ngenda kikola kino nga mukwasa flaga yaffe eya Uganda. Eddy, this is our flag. It's the flag of your mother. We have not shown our country. This flag, when you look at that bird, it talks about peace. This country must be peaceful. That's why we chose a bird that's not even harmful. One of the items that we need in our country is to promote peace, to have a peaceful country. To have a peaceful country, and that will help us to make sure that we attract the tourism in our country. So I want, first of all, to wrap you with this flag. I think the hands can be out here. Yes. And today, from today onwards, wherever you are, talk about Uganda, talk about the peace of our country. For God and my country. Thank you so much, Honorable Godfrey Chiwanda. At this point in time, I want to invite the new Uganda Tourism Brand Ambassador, that's Eddy Kenzo, to give his remarks, and then I'll toss the microphone over to the media for any necessary questions that you would want to either ask the ambassador or the minister or the different representatives about what's happening today. Welcome, Eddy Kenzo. Thank you. Sanyuse nnyo okubalaba mwenna abali wano. Most especially bannamawulire okuva mu media houses ez'enjawulo. Nsanyuse nnyo nnyini ddala okubeera wano ku lunaku luno mu maaso gammwe. Mukama Katonda wa buyinza. Ntwala akakisa kano okusooka okwebaza Mukama Katonda eyantonda n'anteeka mu nsi eno ate nga si nsi ndala wabula Uganda ngira ndi Munnayuganda. Neebaza nnyo Mukama Katonda yansitula n'anzija mu buyinike n'antuusa wano wendi era wensobodde n'okufunira omukisa ogunyimiriza wano maaso ga olunaku olwaleero nga tourism ambassador wa Uganda, eggwanga ery'enkizo mu bulamu bwange. Twala akakisa kano okusooka obategeeza nti nyina ekintu ekibadde kinnumiriza mu mutima ekyokuba nti nali appointed as Kenyan tourism ambassador. Manyi Kenya okuva ku nsonda mpaka ku nsonda. Videos muzimanyi muziraba mwanda banga nga ntwalinga Kenya buli wamu. Era natunda nnyo Kenya nga mpita mu music, dance and drama. Natunda nnyo Kenya nga mpita mu bawagizi bange Bannayuganda, East African, Africans and the world over. Naye one time waliwo omwana omu nga muwagizi wange nansindikira message nangamba naye nkuwagira nnyo nanga n'ekifaananyi ky'otulaze nga si kirungi, sente zikusingidde ensi yo, ky'ogamba nti Kenya esinga Uganda, ekyokumuddamu kyambula. Honorable Chiwanda yampita nangamba wandize n'otugamba ne tukwasa obuvunaanyizibwa buno naye n'otagenda kusayininga ate contract Kenya kubanga oli Munnayuganda. Yambuuza nti Uganda bw'ebeezannya Kenya kati owagira ki? Ne mugamba Uganda. Nangamba kati otunda ggwanga ki? Ne mugamba Kenya. Honorable Chiwanda oyo nangamba nkuwe sente mmeka osobole okutunda Uganda. Nawulira ensonyi
nga tisobola ne bwe nandibadde mugamba ssente kubanga nalina contract mpanvu naye namugamba honorable one day one time contract eno ejja kuggwa kati bwe nawe eweddeko sijja kulinyowenga era contract eyo bwe yaggwako saalinyowenga bwe yali tenaggwako yampita ng'ayagala tukole omulimu gwa tulambule era nengukola naye olw'okuba amateeka gaali gakyankwata aga contract enkadde nga sikkirizibwa kutambula naye ku lugendo saasobola naye nalumwa nnyo naye neebaza mukama nti essaawa eno ndi wano era omukisa nkufunye bulungi okusingira ddala bwe nabadde Ivory Coast bwe nasinze okufunira ekirowoozo oba ebirowoozo ebingi ennyo mu bulamu bwange obulamu bwange bwakyuse nnyo kubanga olunaku lwakeera lumu ne baŋŋamba nti tosobola kudda mu Uganda tewali nnyonyi esobola kutwala Uganda ekisaawe ne bweba ennyonyi weeri tekikkirizibwa kuba kisibe ne baŋŋamba ate ffe ne bwe tuba tukkiriza air spaces nnyingi nnyo nsibe olina okusaba olukusa okuva wano mpaka gy'onaayita yonna nagenda okulaba nga kiri impossible nafuna pressure nafuna depression nafuna okutya mu nze nendabira ddala ng'ensi enfundiridde mba ndi awo president n'agamba nti omuntu bw'alwala covid n'afa bamuziika gy'aba afiiridde ekintu ekyo kyankuba wala ne ŋŋamba nze Eddy Kenzo omuntu atambudde ensi yonna omuntu ali buli wamu ali mu buli kanyomero nyina emiliyoni 4 eza viewers today on YouTube miliyoni 4 nfe banzika Ivory Coast nafuna okutya mu nze nentandika okusaba mukama katonda nyongereyo chance nkomewo Uganda nsobola okukola ebintu byesinaba kukola nga mu ekyo kwe kutuukiriza ekirooto ky'omwana oli ansindikira message tikyogamba Kenya esinga Uganda bwe nakomawo nanoonya honorable ne mugamba nkomyewo this time around saagala ssente naye njagala ku budde bwange nfunemmukko obudde obungi ennyo nsobole okuba nga ntunda ekigambo Uganda ng'era mpeebeddwa obuvunaanyizibwa mbadde ntunda Uganda nnyo eno flaga mbeera nayo buli wamu ng'era bwe mukimanyi naye this time around mbadde njagala nkikole nga mulimo gwange era nga gunkatako ekintu kye ngenda okukozesa amaanyi amangi ennyo n'obwagazi kubanga mukama yampadde omukisa guno okulaba nti nfuna second chance okujja Uganda mbeereko ne bannayuganda nalowooza ebintu bingi nnyo nendabira ddala nga mubutuufu okutunda Uganda seetaaga ssente okutambuza Uganda seetaaga ssente wabula neetaaga kubeera munnayuganda era ayagala ensi ye nenkwata Uganda nenjikuba abantu mu maaso kubanga ndi munnayuganda era gwe kikakata kukola nti Uganda yesinga ensi zonna mu nsi yonna ngenda kozesa kano akakisa okukozesa erinnya lyennyina mukama lyampadde ngenda kozesa mikwano gyange bannamawulire abansitudde okuviira ddala nga ntandika butandisi mpaka wentuuse tebandekeredde okumalira ddala ebbanga lya myaka nga 13 kati nga tuli mu industry eno tufunye omukwano tufunyemu n'obuzibu kubanga abali awamu bayomba naye era nkimanyi banjagala nnyo era tugenda kukola omulimu guno fembi ngenda kukwata akakisa kano okulaba nti ntuukiriza birooto eby'omwana owa ghetto oba omwana owansi oba omuntu wewansi okulaba nti musembeza eri mu kumanya eggwanga lye bwe lifaanana tujja kutuwalinga Uganda n'abantu ab'enjawulo okuva mu disitulikiti zonna ez'enjawulo abavubuka bannange okumanya nti ensi yaabwe bagimanya kubanga mbakufa ne banzika Ivory Coast nandifudde simanyi Uganda nandifudde mmanyi Kenya kuba ye ate ngimanyi nnyo bantambuza mu buli kanyomero buli wamu manyiwo naye Uganda manyi mu bibuga mwe ngenda n'ennyimba sho nenvaayo wabula ate simanyi Uganda yennyini mukama katonda gyatuwa nga bwenda kufaanana mukama ampadde omukisa saba mukubireko mu bugalo
guno omukisa no tagumpadde bw'omu agumpadde ne bannayuganda bonna, most especially bavubuka bannange. Nja kumakinga sure ndi nkozesa tulambule nga tujja kulambula n'abo abaana abasazeewo kunneegattako mu disitulikisi ez'enjawulo, era nja kukozesa omukisa ogwa East Africa okulaba nti nkozesa mikwano gyange bonna bali mawanga ag'enjawulo, omuli Kenya, omuli Rwanda, omuli Tanzania nezi Burundi zonna gendera ddala Juba wa nyinayo emikwano. At least nja kumakinga sure nti nfunayo omuntu nampostingira ekigambo Uganda ku social media ze oba okukyogerako yonna gy'anaaba ali. Gwe mukisa gwe gumu gwe nja okukozesa ku bakwano bange bonna bennyina mu Africa yonna, era gwe mukisa gwe gumu gwe ngenda okukozesa eri bakwano bange abava mu mawanga ag'enjawulo worldwide okulaba nti Uganda nkikuba abantu mu maaso. Ndi musanyufu nnyo okukola omulimu guno nga volunteeringa era nga nyamba ensi mwe nazaalibwa era mwe ngenda okuziikibwa, ekyo kinkakatako. Nkubiriza abavubuka bonna gye bali okunneegattako bampe ku magezi ideas okulaba nti tusobola okukola omulimu guno ffenna wamu, kubanga sisobola kugukola bw'omu. I welcome all the ideas from my people and I think we are going to do this. Ndi mumalirivu, ndi mwetegefu okulaba nti buli kimu kitambula bulungi mu mirembe egy'ekitalo. Nja kwogera n'abavubuka babuulire nti guno omulimu ndeese something on a table, tulambule. Ekisookera ddala ngenda kwongeramu amaanyi okulaba nti abavubuka bamanye ensi yaabwe bwefaanana, ekyo ngenda kukikozesa maanyi. Ngenda kumakinga sure nti buli muntu amanyi obulungi obuli mu Uganda eno. Tuleme kulaba nga bibi byokka wabula n'ebirungi tubirabe, kubanga mwebiri ate nga bye tulina okukulembeza okulaba nti Uganda esinga ensi zonna nga bwe mbagambye. Nja kumakinga sure nti abavubuka bwe tuli promoting okulambula gye tulaze tunywayo juice, tugulayo ekikomando, tugulayo akatogo, tugulayo engoye zaayo, tugulayo buli kintu okulaba nti tulekayo kasente, awo tujja kuba tukulyetinzewo emirimu egy'enjawulo. Ku level ya East Africa bantu abanajja mu Uganda wano kyonna kye banaakolamu ne bye banaagulamu bajja kulekawo ensimbi era ejja kuba egenda mu nsawo za Munnayuganda. Mu Africa yonna benaaba nsobodde okuba nga nkonvinsinga ne bajja buli kye banaakola ne kye banaalekawo nsawo ya Munnayuganda egenda okusanyuka mpaka n'ensi yonna. Ogwo nno omulimu tubadde tugukoze nze ne bannange be tubadde tukola omulimu gwa music, dance and drama nga mwe muli ba Ghetto Kids, baana ba Masaka Kids, Galaxy n'abayimbi ab'enjawulo okulaba nti ate kati ffe twafuuka na bya bulambuzi g'emaanyi ge tutaddemu obungi obuguli. Bantu bangi abazze tufunye wano bannamawulire okuva mu media ennene ez'enjawulo kuvira ddala ku Al Jazeera, BBC, zonna wano zizze, Daily Mail, buli wamu bw'ogenda ogugulinga buli mawulire g'ensi eno gaali gatwogeddeko, kubanga tukubye music ne tumutuusa n'okumwagaza abazungu abaawa n'abaawa n'abayimbi ba America nga bwe muzze mbalaba, abalala bazze ne wano nitukola nabo video, abalala nze mba producingidde, kwegamba twayingira mu industry ekyalemye ensi yonna okupenetratinga ffe twagiyingiramu. Ekyo nno kyetaaga obugalo baganda bange. So omukisa guno munene si nze nzekka wabula ffenna bannayuganda okuviira ddala ku bantu abandi close mpaka ku bawagizi bange abannengerera ewala. Kino kigenda kutuyamba ffenna era nkubiriza buli muvubuka yonna gy'ali eyo kikukakatako okutumbula Uganda mu ngeri yo nga tolinze kusooka kusasulwa naye ng'okikolwa ku lwa bulungi bwa nsi yo, kubanga Uganda eno nnungi nnyo ate Uganda nnene okusinga ffenna abagiriko, kubanga bwe tukuuma Uganda eno tuba tukoledde omwana n'omuzzukulu. Tutera nnyo okufuna differences in politics, but this is not politics. Kino kya Uganda, kubanga n'abakulembeze abaliwo leero balivaawo yo Uganda neesigala. Kitukakatako ffe abaliwo okukolera Uganda eya leero n'eyenkya, ng'ebisigadde byonna differences tubizizza ebbali. Uganda nnungi nnyo okusinga ffenna. Badde nsaba tukolerere Uganda tuleme kukolerera individuals. Bantu bangi balina different interests mu bintu byabwe. Badde nsaba tufe ku kigambo Uganda, kubanga Uganda yenze naawe
egenda okubeerawo leero n'enkya so that tugireka nnungi nga tetugyonoonye. Nsaba Mukama ow'ekisa ampa amagezi okumanya n'okutegeera nsobole okukola ebintu ebituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu okusobola okutunda ensi yange nga nkikola mu bwagazi obw'ekiko ekya waggulu.